Bannakibiina ki nrm bakedde mu maka ga Faridah Nambi abakwatidde bendera mu kulonda kw'okujjuza ekifo ky'omubaka wa Kawempe North agasangibwa ku Keeti Falaawo mu Kawempe. Eno Nambi akubidde bannakawempe omulanga okumussaamu obwesige. Tugguse olutalo luno ne wing ey'omuggundo. N'embeera z'abantu nazo si za kusuulibwa muguluka. Nsanze ebizibu by'ebiku. Ebiku bitulumira ddala, Kazangola, Kanyanya, Kikaaya, Komamboga, kwegamba ebiku bituluma, biruma abaana, ensusu zino zonna ne zikola ki? Ne zoonooneka. Ssebo tulina okulobinga tukuire ebiki? Ebiku. Tulina ebbula y'amazzi, eh? Tulina ebbula ly'amazzi mu area erina ebisasiro ebiki ebingi n'emyalo ekiki emikwafu. Ku ssaawa 6 ez'omu ttuntu, Nambi ng'awerekerwako abawagizi be boolekedde ekitebe ky'ebyokulonda okusunsulwa. Bano bagenze bayisa ebivvulu ku luguudo lwa Anas Kaliisa olukutuusa ku ofiisi y'akakiiko k'ebyokulonda. Ab'ebyokwerinda tebakkirizza bawagizi be kusukkawo. Nga zikunukkiriza okuwera ssaawa 8, Faridah Nambi asunsuddwa. Olumalirizza alinnye kiweeti ye ne batandika okutambula n'abawagizi be. Ab'ebyokwerinda obwedda babayambako okubeerulira ekkubo bayitewo. Kino kireeseewo akalippagano k'ebidduka ku luguudo lw'e Gayaza. Ono yeegattiddwako omu ku bannamwandu ba Ssegirinya amanyiddwa nga Maria Ssegirinya. Tuvuddeyo okuwagira Honorable Faridah Nambi ku lw'omutima gw'alina okuva mu buto. Kino takikoze nti anoonya bunoonya kalulu, wabula alina ebintu by'azze akola. Nsaba bannakawempe twesige omubaka Faridah Nambi. Bano bayisizza ebivvulu okwetooloola Kawempe North yonna. Obwedda abawagizi be bagenda bayimirira amasang'anzira ag'enjawulo ne banyeenya ku galiba enjole. Mu bitundu ebimu obwedda ayimirira mu kkubo n'ayogerako eri abawagizi. Oluvannyuma bakuŋŋaanidde ku kisaawe ky'omuzikiti gwa Mbogo ono gy'asabuukululidde manifesito ye ku ebyo by'agenda okukolera bannakawempe North. Kinajjukirwa mu kifo kino kyennyini olunaku lw'eggulo kyagaaniddwako munna Nup Erias Luyimbaazi Nalukoola. Okumanya embeera yabadde ya bunkenke olunaku lw'eggulo amasasi gaavudde nayo ab'ebyokwerinda okukakasa nti Nalukoola tatuuka mu kifo kino kukuba lukuŋŋaana. Mu kwogerako ne poliisi ku ebyo ebyabaddewo nga ne Nalukoola yennyini yakwatiddwa n'etutegeeza nga batannaba kufuna kuluŋŋamizibwa okuva mu kakiiko k'ebyokulonda era si baakukkiriza nkuŋŋaana zonna. Okuba nti nno babadde batandise okukola enkuŋŋaana ezitali mu mateeka oluvannyuma lwa nomination y'omwami Nalukoola. N'akakiiko k'ebyokulonda nako kino kakikkaatirizza. Tetunnatandika kampeyini, tezinnatandika era kati akuba kampeyini oba rally aba agikuba ku lulwe. Kati awo amateeka agafuga eggwanga nga wali akalulu oba tewali kalulu ge galina okufuga. Kyokka baabadde boogera bino nga munna FDC Sadat Mukiibi amanyiddwa nga Aganaga ali mu kukuba lukuŋŋaana lwe awatali amukuba ku mukono nga n'olwaleero embeera eno eyoleseddwa ku munna nrm Faridah Nambi erese abangi nga beebuuza ab'ebyokwerinda olunaku lw'eggulo ekyabaggye mu mbeera ne batuuka n'okuggyayo emmundu okuwandagaza amasasi nga kw'otadde n'okulumya bannamawulire.